ensonga z'ettaka eyo gye tusembeyo okulaga yeyerugazi songa gye twasoose okulaga yeyaabooluganda abadde balaajanira ab'obuyinza okubayamba nnyaabwe yasibibwa obwemage asobole okufuna naye obwenkanya katusooka tukulaga ete nate emboozi ey'enseenene gye nasoose okusoma buli omwezi gwa museenene guyita omwezi ogwa November gutuuka bannayuganda abatali bamu babeera mu keetalo akw'okwesunga okweyira ku nseenene ezibeerawo mu mwezi ogwo kyokka ku mulundi guno ebeera sibu eri olw'omuwendo gw'enseenene ogubuuka okuba omutono ekyongedde okweraliikiriza abasuubuzi baazo kubanga kati enseenene gye twagulanga emitwalo abi tugigula emitwalo ana ku mitwalo nsanvu so netulabanga era zigenze zigendeera mu kko tuseeko mu bimu ku bifo ebisinga okukuŋŋaaniramu abasobozi b'enseenene okuli e Katwe, Katale ne Busega ssaako ne ku Ssentebali ku ddembe ng'embeera si yakeetalo nga yeguziguba twogerera ng'ekikopo ky'enseenene embisi tampeka egula wakati w'ennusu kakaaga n'akanaana ng'ekyensiike kigula wakati w'omutwalo gumu n'omutwalo gumu n'ekitundu era ng'abasobozi batunyonyodde embeera bwe bayisa kati tuli ku kakaaga kasanvu naye nga era abaguzi baffe bagula tuli bulungi tweyagala mu kintu abantu tebalina ssente senziri mu kakaaga kasanvu obudde bw'obuziba tusunda na ttaano ttaano bakubaganya empawa ku ngeri sizoni eno bw'etambuddemu nga bamu bagamba nti batambulidde bulungi ate abalala nti tennabatabira si kyamaanyi nnyo kuba twakagitandika naye ngaera tugitandise bulungi kansuubire ntijja tuyisa bubi abantu baavu era kati olaba wayimiridde waani agula tewali batono Victor Lubega alambuludde ku kusomoozebwa kubayitamu mu mulimu guno ogw'enseenene omuli amasannyalaze ge bagamba nti gali waggulu nga balemesezza ogukola ogw'emmanja gye babanja tekyalinga ya masannyalaze eringa ya magye waliwo ekintu ekiringa ekibasindiikiriza nti mugene mufiire ku bantu abo bataddeyo obutaala ogeno kakala nga yasetaala meka satu obusobozi obuliokwa baagala zero balance ate abasajja abamasanyalaze abatuuma mu firo bakambwe nnyo mu nsolo kamadi katende akulira ekibiina ekigatta abasuubula enseenene mu ggwanga ayogedde ku mbeera y'enseenene okubeera entono naddala mukiseera kino nga kitadde ku butonde bw'ensi obutaaguddwataaguddwa bonna bibira bisobola kukuuma nseenene tugenda mutukula munda mu tzed gye tutega ne tugenda ekongo tuba tuzitegako epaida ekyo ekibira kyayo baakitema ekyawula kongo ne uganda mpaka bondi bujjo kati kitegeeza nti enseenene gye zitambula ku butonde bw'ensi naffe tulina kutambula na butonde bwaki naye nga nze nkuba omulanga eri bannayuganda bonna musimbe emiti ayongeddeko nga n'enkola ey'okufuuyira omuddo naye bw'ekoze ekyamaanyi mu kukendeeza ku bungi bw'enseenene zibuuka katende ne banne boogedde ekibiirako era enseenene okulumya abantu embuto ensangi zino nga bakitadde ku bantu abamala gazirya kandi bazoozezza kuzooza bulungi ne zitukula naye kireetera abantu okulumya embuto enseenene zirina obuka obugiramu buno obumyufu butono nnyo kamyufu bwekati kasita zigiramu akawuka n'otazooza kutukula osobola okulumya omwana wo olubuto osobola osesema disani mutyaba yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV. Lubura Lorian kwaniza mu kiro kyaffe ekyebyemizannyo hagatali ku nfufu wano ku Bukedde TV 1. Oluvannyuma lw'omukwasi wa goolo ya Viper Sports Club omukongo mudekeleza okutaasa obulamu bwa Ashraf Mandela olunaku olweggulo mumpiira gwa liigi eggwanga Viper Sports Club yabadde Emega Arua Eagle Sports Club ku goolo emu ku bwerere olunaku olwaleero Ashraf Mandela asiibuddwa okuva mu ddwaliro era alabiseeko ne ku kisaawe ekitendo